Bwino kulubuto lwa shiba karunji bino byo bitiisa ogenda kubanga obifuna masaawo ate z'ensonga za ttaamala emirundi junior wamma tebinnaba kugwera nga waliwo akatambi akatambula ak'omukyala w'ezzana nga kiragange yali atulugunya omugenzi ttaamala emirundi senior nako akatambi weekali masaawo ati Kaduuka naye avuddeyo n'ayingira mu nsonga za Pretty Nicole ne Dr. Kuluthum byonna ogenda kubanga obifuna masaawo ate ye Brand Mugobe oba Sister Junior naye aina kyagamba kuwotadde kasuku masa omugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansuubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba video eno mugimpeere like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mikwano subscribinga era onyige ne mu notification bell olemesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabira mu mwena abalwadde abakosefukosefu ntisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano BF Suma habuli saa chikiri nikiba kubiriko owone ndwadde zona sigenda kuluisa iranga nkutandise ne shiba kalungi munange waliwo akatambi masa unga namwe we mugenda okwewulira ko nga pasta avudde yawo obujulizi ku shiba kalungi munange shiba kalungi wabula bitiisa nze nga ze sina wengenda tandika kubyogera naye namwe kamwewulire ka akatambi naye nga ekyamazima simanyi ki abantu kye baagala bali mu kuzanyira mu ssanyu lyamu ly'omwana ebbanga lye bamaze nga bamuyiyi bamuyeeya nti muli wa bisiyaga tayagala basajja takola kikati afuddeyo azadde ate boogera birala n'abalokole baabaddeyo abamu namwe abamu kyomwakyose buliro ku live waliwo ebyama ebiri emabega w'olubuto olwo it is not normal pregnancy kwegenda olabe ebifaananyi ebimu came on the stage ayamba denga queen ba queen abechizikiza some of those pictures brought her out ngalinga mermaid alinga omukazi aba munyanja anyama nyo musajja eyawadde shibono ojukira nti no katonda yazenkana maria okuita malaika ya mugambo olibo olubuto maria agenda okuddamu okulabika ngaali lubuto naye nga tewali musajja yalimu okwasa lwa mwoyo banoonya omukazi embeerera omukazi atamanyi musajja ani amanyi musajja wa shiba shiba ye kenyini yayogera n'agamba nti nno ye tayagala byabasajja olubuto olwo ebyama ebiruliko buli muntu yenna asabira eggwanga n'amanya n'ategeera ebyomulembe osobola okukimanya nti kati mu nsi ey'omwoyo kinatera okuzaalibwa waliwo kinatera okuriliizingibwa ekkanisa eteekwa okugolokoka n'ensaba wakubanga omulangira w'okwaka asumuluddwa eri eggwanga lino ensonga za shiba kalungi oba siiba munnange zo ziyingiddemu kati ne bapasita mbu munnange si lubuto muwabula mukama katonda bikubuzaako newoobyogera naye ngaate awe tuli munnange abantu babaagala ki simanyina okumanya luli nga talina lubuto ng'abantu bagamba munnange oyo tazaala simanyi muli wa bisiyaga muki kati avuddeyo n'abalaga gyali nti si muli wa bisiyaga wabula naye mukyala muzadde ate n'omukyala omuzadde ate nga mukozi kuba bannange okugenda n'oyimba ng'olina olubuto eno wetinkulawoozi n'amazina si kyangu naye era abantu ate bo bagyemu ndowooza yaabwe ate ogutali musango kale bwe tweyongerayo n'ensonga za Pretty Nicole Dr. Kuluthum munnange anti Kaduuka naye abiyingidde mulina maaso wano ng'awa Pretty Nicole munnange amagezi era amugambi bw'ategendereza mwemya omwaka ogujja gujja genda okutuuka ng'ayina siriimu ne bannange akatambi kakana mmwe ate kamusooke mwerabireko anti Kaduuka munnaye nga agezaako okuwabula oba okubuulirira Pretty Nicole oba omwana alikoki mwana wange wekkakkanye olina omubiri omulungi naye bw'otakyusaamu okutuuka 2028 ogenda kuba olina siriimu ngenda kukuddiramu Pretty Nicole okutuuka 2028 Faith nali mugambye okutuuka 2028 nga gwaka agenda kuba alina siriimu baamutuzuulira 2021-2022 nze nali nno nali mmuwadde na mwabaamuzuula mwamuzuula leeti nga nze namwana amusingira dda era wonno gwasooka okugenda mu liraba okumulabako omukyala oyo yakaaba naŋŋamba atulowe hadainoune twalina kyoyinza kuzza kubanga temuwulira munaaye wano babagamba mutusinga figa ffenna tuba twabeerako nazo naye nino twabeererako nazo nze seegabangulanga bwe weekola omwana omuto bana ye weegaba olowooza ekyo si kyakulwanyisa akabiina si kyakulwanyisa mukwano
akabina site babanga ye muntu enna kulimba buli musajja ayagala kayingira na kafuruma na kunonya bidala bakazi bayina abakazi abasajja bayina abakazi ababi mayumba gabwe naye nga tebabavaako abakazi bayina ebikazi byolaba ifananga kaduka nze tondaba ndi kikazi kikadde nkaddiye nyina emyaka amakumi aga naye tosobola kukonvinsinga mwami wange mbukunde kambwa ayagale gwola okuba oyina akabina tekisoboka nebwokola otya tekisoboka igwe tekisoboka era abasajja abakobakakobeo banevaako bagenda kusiga obulwadde ate bana amala okusiga obulwadde the same people who are hyping you bagenda kutula wano ku media bagambe nti ekyano obwamalaaki bwali bwakiyitira kibeereyo naawe tekituleekanira kyekisoosa okulwala ngaye wawulira bagamba Brenda so media teriiko muntu nti ono mukwano gwa muntu nti ono mukwano tebaliiko kyova olabanga I distance myself from media era neewunya omuntu avaayo n'agamba abantu nti mukwano gwange ze bannaye sibamanyi okubeera mukwano gwange olina okuba nga tumaze omwezi mulamba nga tusobola okubeera ffenna mu kifo ky'ekimu but weba tokikolangako mu bulamu bwo tosobola kubeera mukwano gwange tebakulimba mikwano gyange is my family members my family gye bazaala taata mikwano gyange gye bazaala maama mikwano gyange naye abantu b'oku media they are not my friends they are here kwebali kuno sobola kwogera accounts zaabwe baganda bange bonna kwebali bannakimuli babannannozi babalivi Fiona ni soogera nze account kwebali naye bakwesa mannya malala naye bonna tekuli nti baka bano ba famire ono muganda wa maama ono kazini wange from my dad bonna kwebali wano babeera naye toli basanga ne mu comment section in fact babeerako ku live naye tebanyiga so njagala okutegeeza nti wano tebyetaagisa ono social media ekupikira bwereere ekuwanikira bwereere just wekkakkanye amabeere gago gagenda kukulukuta gwe lubuto era weebaze yakusimba empeta mu magulu omuntu eyakusimba empeta yakuyamba naye n'obulwadde gye buli niko Pretty Nicole munangi bakugamba kyusa emyaka gireme kukozesa ate bintu byolyejjusa mu bukadde bukale bwe tweyongerayo ne famire y'omugenzi Tamale Mirundi Senior munange kana akatambi katambudde nnyo oluvannyuma lw'abaana bezzana okuvaayo ne bagamba nti omugenzi Tamale Mirundi Senior yali tayagala maama wa Junior kati kwe kuleeta kana akatambi ng'omukyala wezzana omukulu mbu ng'alinga atulugunya Tamale Mirundi kasundasunda omusajja ng'omusajja ali ku point esemba yo nga kamusunda kagamba omutima gukutuke lumu ndooza mulaba omugenzi bwe yageza akangako okwerwanako nga naye kalemerako ndooza mukiraba mugenzi nayerwanako nagamba kanka kube kana akakazi ya deschari na maanyi naye nga akakazi kalemerako kagenda okulaba eddogo terikola koko kamumalirize mukutula omutima omulundi gumu laba omugenzi bwe yerwanako bambi musajja watu embeera ate munnange bwetyo namwe nga we mugirabine naye obwetegereza ka vidiyo ako awo omukyalo ono wezzana yali anyiga masaagi amagulu kyako omubiri gwali gusanyaladi naye kati ba abantu balowoozezzaamu ndowooza naddala ate ne baleeta ne kano ka vidiyo maama wa Junior ng'alina omugenzi Tamale Mirundi Senior bw'oba baabeeranga mu ssanyu ng'omusajja alaga ali free kyokka ate ba abaana bezzana kw'otadde ne John Tamale baagambanga nti Tamale Mirundi Senior yali tayagala maama wa Junior ate nga ye muntu gwe yali asinga okukolaki okuwuliramu essanyu we tweyongerayo era ne Brand Mugobe oba Sister Junior muyina maaso wano ng'agamba nti ye abantu okumwagala teyazza musango wabula Mukama ye yasalawo abantu ne banyumirwa ebintu bye byakola ngenda kubanga mubatuusa mugezi tosaana kukola ki beera ky'oli abantu bajja kukwagalirayo You don't have to struggle. People will love you the way you are. Tosana kusoma nyo. Tosana kulabika bulungi. Alien skin ya singo kwambala. Mubayimbi alien skin ya singo yimba. But abantu bamwagala. Bobi Wine ya singa ebitabo mu Uganda. If education was the basis of love, why are professors not followed? Singe bitabo kyali kyamanyi nnyo, lwaki ba professor tebaba following? Why are you celebrity nga professor? Okwagala kw'abantu tekugulwa.
eba feva okuva eri Katonda. Omuntu abantu nga baamwagala ne bw'omulwanisa ne bw'omwogerera era bajja sigala nga bamwagala. That's it. Mutonzi waffe yasalawo munnange. Mutonzi. Bwati munnange Sister Junior bwayongedde okulumya eyagambye nti omutonzi yasalawo era mu kiseera kyekimu muyina maaso wano nga yeebaza Kasuku agamba nti taata we obuvunaanyizibwa bwe yamulekera munnange obw'okumulabira bo abukoledde ddala mbu era yamupankidde n'omukazi ne banange Tamale Mirundi Junior. Ngenda kubanga mubalikirako era nze munzikirize mbasiibulire wano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala gwe wenna ayagala Subi News Extra BF Suma abolisa. Kasuku, don't run from your responsibility. Tata ange bwe yali mu ddwaliro Kasuku yakugamba ondabirire. Ne kati natandise okulya ku ssente Kasuku. Kasuku has given me money. Yasasulira hotel 12 West. Nga pulani ndi mukuza. Nandeetere kazi nga sava. Kasuku ekikazi kye wandeetera ne salumu kyali kisava. Era nakirya. So, Kasuku, ebintu byokola, the things do for me, I really appreciate my brother. Ekazi njoli alisava. Era nalilia. So, nga plani ndi mukuza Kasuku, nawe tukwebaza. Olokuwa otandise okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. You have started doing your responsibility. Ukulaba anti mulekwa abeera happy. Kazi cho baba Salumu ye yachinonda. I don't know why Salumu aina good choices of women. Era Salumu eche chikaza ino kwanga yachinonda. Che mwande etera on that party. Nemunga Junior. Tetu inabi inji biyakuwa. Neke tukue kazi rinolirie. Yeah, she was fairly sweet. Salumu te walonda bubi. I think yali ntambi ye yamulonda. Ntambi gwe walonda omukazi oyo. You have a good choice of women. Chaiti kazi chinene nene. Na chingamba mulekwa. Nzize wano kusomera kiramo kya kitaawo. Bana. Abakazi bekaza. The woman told me. Mbu nzize wano kusomera kiramo kya kitaawo. Ngakati wichi wiru. Hey, I'm not watching some of it. I really had fun. Katinga abantu bali eyombo bampalana. Neno na wala na Juni. Nze musawo na maganda Silvia. Eranga ndi musawo mutendeke atera ngakula ni kitongole kibaita Bright Future Superior Unique Manufacturers of Ebirungi. Chikola eddagala erya habo nga lya 100% natural. Ina osteoporosis, ina rheumatoid arthritis, ina ibadi bwenye mutawani bya joints, omugongo, afunya accident, banani. Biyosu genja uwe, kabyo kitegeza omutima, fasichula kitegeza. Ila, oino mchutacha jitukila vijia kutonisi yera vila yu, ina abuzimias, memory loss, oino mwana takula mwenye mklasi, banani, mzacha ankarana, ida gharikula kumunji kwanu. Kina mkatika kano, kufaita, prostate relax. Kana akadagala kayamba abaami okutanga prostate cancer, kabayamba okuyina prostate enlargement. Bana olina cancer atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba brothawo oba mukwano. Mugambe ajja kusangala kusekana. Tagenda kutamukulowooza ku birwadde. Enkwaso ze tezimala. Kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okukyawo. Bannange tuna explore amaani. Bw'aba nga alina enkwaso ze tezimala, kano kayamba okuyingiza enkwaso ze. Afuna pulmonary ejaculation, bw'aba tuse mu kisaawe amala mangu. Kano kandida oba in harmful bacteria.